bale kwekuumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle. Nze Segawa Amurishid. Minister omubeezi ow'ensonga ze Karamoja Agnes Nandutu yamaze dda okutuuka ku kkooti ekkololo. Kale tunawulira ebinaavaayo. Mu mbeera bweti nina akatambi kengeze maaso n'okubeera nga ndaba ne ngamba osanga wennaabaako ekigambo kimu bibiri bisatu bye ngamba abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi banaakyusaamu. Yita ku 07-09-98-52 kujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agaluma n'abasajja nga ku saidi eri ekisenge ate bitambula bulungi. Kale akansooke nkakuteereyo naawe weerabireko. Akatambi ako akalaga omuwala n'omulenzi bali wansi w'omuti era omuwala ali bwereere atudde ku mulenzi. Kati kyamukisa mulungi nti tebiri mu ggwanga lya Uganda eri abo abadde babikola si bannayuganda naye ate ne waneeno webiri. Waliwo abantu abagenda ne bagereesa nti munnange omukwano gw'omu nsiko guba mulungi. Bw'oba togenda nko mu kyalo tosobola kumanya mukwano kiki. Ensi bwe yatuuka munnange buli kimu kyakyuka kubeera w'ogoberera ebiseera eby'edda abantu beesibanga bikoola, abantu abamu beesibanga maliba, abalala nga bambala mbogo kati byaggwaawo. Bw'oyambala olubugo buli muntu ajja kutunulira agambe ye ono mulogo musezi kiki. Bw'onaatambula obwereere era bajja mmanya nti oli mulalu bakutwala ebutabika. Kitegeeza ki? Nti kati ebikolwa eby'omukwano byasigalira kukolera mu kifo nga mu butuufu kyekusifu. Kyakyama ky'ova olaba nti baateekawo kitwandiyise ekisenge. Era ekisenge ekyo munnange ne bw'oba oli mu ruumu emu oteekawo kateni eyawula eddiiro n'ekisenge wadde ruumu ebeetya emu. Kati okukolera ekikolwa ekyo eky'omukwano mu lujjudde olwo nduyita lujjudde olw'ensonga obudde bulaba bwa misana aye tosobola mmanya either abantu bayinza okuva eno oba eri. Kati kiraga nti bano balina okuba nga bamaze ebbanga nga bakola ekintu ekyo. Bayinza okuba nga bali tebajjawo mu kafo naye nga bafuna gye balaga. Ejjo nabakoledde emboozi ne mbalaga omwami eyabadde awalampa ekikomera ng'ayagala kuyingira munda mu maka ga Rosette okusobola okuganza girlfriend we oba okukola omukwano ne girlfriend we Namata mwabirabye. Kati abantu bakukuta omwana omuwala n'abeerawo nga tasobola kugumiikiriza, omwana omulenzi n'abeerawo nga tayina ssente ng'ayagala ebyobwerere. Kati nno bano abaana babadde basomero, abaana babadde basomero naye munenga omanyi nti ekyekango tekimanya muzira. Omusajja kyamusanze ndowooza nga mu kukola guno omukwano ye teyaggyeemu ngoyeze. Ayinza okuba munnange yasumuludde busumuluzi zipu n'atandika okukola ebibye. Naye ate omwana ow'obuwala ye yabadde akyayina okuzzaako ak'omunda n'okusasikati. Kati ekibuuzo bw'oba ng'okimanyi nti ky'okola kituufu era kirungi olowooza lwaki oba olwana ate okubikka engoye ezo? Kitegeeza oba okimanyi nti ensonga gy'obadde okola nkyamu era mbi. Wano nno mu ggwanga erya Uganda omwana kasitaawiza emyaka 18 aba yeetegeerera era waba yeefunidde omubeezi mu butuufu basobola okubaako ne kye beekolera ng'abaagalana. Naye era kisinziira maka ki mwava
waliwo abamu abakugamba omaliriza okusoma okutandika ebyabasajja oba ebyobufumbo. Kati mu mbeera bweti ono yakubiddwa kibooko ku bantu basatu, kuliko alina okuba nga yabakubye, either nga yabadde musomesa oba nga muzadde oba omutuuze ngalaba bali mu kukikolera ku mutiigwe oba mu faamu ye oba relative yenna yenna yenna, n'agamba ye bano abaana baliwa. Kali nga omanyi ne bano abasajja bazibu, musobola okubeera nga mwebbiriza naye era abeerawo nga kuba akaama mpaku ddoboozi mpakudo, ye akikugamba mukaama kyokka ggwe ayagala olimuwe waggulu. Kitegeeza nti ebikolo eby'omukwano tebibula, ne mubeera mu nju ne muteekako wuufa, ne muteekako simanyanga busimu, abamu bateekako busimu bubuzaabuza eddoboozi nedda. Era omuntu bw'awulira leediyo n'essimu agamba lwaki leediyo kweri, afaayo nnyo okuwuliriza ki ekiri munda. Kati abantu bagezi, osanga mwana myaka mukaaga nga wawuliza leediyo ng'eyogera amanya kati anko ne anti balina bye bakola, era ajja kutuulawo ku mulyango alemerewo, ate nawe otagiteekako era ajja kubeera awulira. So ebintu ebyo si birungi, mumanye wowe muteekeddwa okukolera omukwano, muleme kubikolera buli omu we musanze. Kali nno oyo nno yazira kibooko, naye singa yabadde mwana muto, abo boolaba asobola okusituka n'amutunuulira n'amugamba tambula ogende, bode basigala nga bakola ebyabwe. Bw'oba obwana bw'osanga akato nga kali ku munnaako keefula mu kalina bye bakakola, kaabiraba ku TV mu bantu oba nga kalingiza mu kinaabiro. Kubanga ennaku zino omuntu tekimugaana kuleeta mwana n'amuteeka wali ku kitanda mbu amwebasa. Inateekako waneeno filimu ze ez'obuseegu n'atandika okulaba, akana ekazuukuka tafaayo kupoozinga na kujjako, no yasigala kagamba kale kwate kkubo ofuluma ogende bweru, naye ng'akaana kalina kye kalabye. Oya bulungi nnyo saawa zino abaana abo afuna limooti nga talina kyasobola, talina kyemulema kukozesa ku limooti. Gw'oŋŋamba otya nti omwana gw'oyigirize bateekamu filimu okulaba tasobola kuddaawo n'agakanoonye anko eri firimu gye yaŋŋaanya okulaba n'alaba ekiriko. So embeera bw'etyo bwe yabadde, naye mwegendereze ebikolwa ebyo ebisaanidde kukolebwa mu bantu. Nze sigamu lishiti.